Nze Zubenda mwekakasa Byantalo. Byantalo zino zibaawo tufuna abantu ab'enjawulo. Natunulidde omukazi mukulu ali myaka nga 6 ngali ku TikTok okwo. Timu kakaya era ab'obukaya ninga akati ono maama afaaki kubagenda okuwemula. Kyabadde kibi nnyo era nze singa zinabadde nze nadde nkuba bumper in the first place. Naye nawe producer alinga yabadde amugambye nti bimaleeyo n'alyoka kuba bumper oluvannyuma. Kwanza kyasokedde okwogera nti ebizinaawo nadde nkubirawo bumper. Kyala abo n'abawala abo abali mu mawulire balina okwegendereza n'ebintu oli ku TV waliwo ebintu otayogera ku TV birindeeka. Twejjemu ekintu ky'okugamba nti gundi agambye bannaye alumbye gundi. Byantalo lwaki bw'alumba abantu tebaga nti alumbye abakyala abasiza wansi. Sanga ngamba nti labona ayambadde ekikaaya mba ndi ku busiraamu mba nkivudde naye nga nti labona webizina ku mutwe sina wenkonedde ku busiraamu. Bedo ono agenda kunawuza ate ebintu ebyo bitakwatagana tayingizawo ddiini. Ffenna twambala enkofiira mwena abali wano muzitunuzza eno nze ngitunuzza mabega tekigijjaako nti ffenna twambadde enkofiira. Ebintu ebimu olina okulowooza ekintu ky'ogenda okukola ki okwogera nti abantu buli omu alina entegeera ye. Naye nga wano ku media tewali muntu ayisaamu banne maaso nga mukyalo oyo. Mu nyambala waliwo ennyambala y'obusiraamu okikkiriza oba tokikkiriza waliwo n'ennyambala y'ekiwalabu. Mu journalism oba n'amateeka agatwala communication companies zonna okuva mu UCC the code of conduct gundi gye yakoleddemu statements ze ng'ali ku TV yabadde ensobi and it was so way astray from the journalism code of conduct. Naye nga tewaseesinga byogenda kwogera bigenda kutwala wa ekikadde anti omulamwa guba gwa kikadde gubeera buli Desemba kuba kikola omwaka gumu. Maria Mundagire Mufumbe wane lwakwa mukulu Seko yagamba tusokanga mwebuuzangako naye kyemmanyi aja ti Sophie Nantongo oyo mufumbo nnyo gundi ona ayine ebbala ali waggulu Queen Florence simanyi ne mulano omusajja mu kawundo driver we ono Betty Mpologoma taliko kuliko ono muganda wa Betty Mpologoma Febe Nasolo simanyi bawe mukulu jadi kiwewa mufumbo Jira de chiwewe omwenge gwa muwasa Chutikaye yali agenze nono w'ebizigo ewashuwa ddiiru ate bano bangoni kuwa wachutikaye tebeegoba beegoba Chutikaye n'agendayo anyway naye nga mmajo nakyo kiri mugende mu kikadde abantu bafa bangoni anti bali babiri bali wabwe kale abantu bafa baagala okukola abawulu ku mufumbo abaagala dikitata maka yakiteeka teyadda akibulu kibere omufumbo mbawulu kubanga haja tibye mufumbo kakati abafumbo mbawulu abaagala okugula tebo weziri mukulu mawa yangambe agakunda tebo 2 so agakunda tebo 2 nge ndoze ekiwedde ngenda kuza omwezi 26 program ya Christmas jenfulumye ngenda kuza omwezi 26 Winnie Nwaji Mariachi n'abayimbi abalala bangi abayimbanga Dankani bagenda kubeera ali Natete ewasamuna wali wasamuna awa mu parking simanyi waliwo nanyini wakati mwenna tusinka nawe Natete ngenda kuza omwezi 26 Desemba 26 Desemba alien skin kiwatule tonkanga kanga agenda bebe tondeke ekiwanga tebakukanga kanga tondeke ekiwatule tonkanga kanga ndoze ezo gundi mukulu bebe kulu yakomyewo ya confirminze nakubamu ne sita obayi bebe kulu banonya mutwe enaku z'omwezi 26 still abeka vumba alla Juliana Kenzo akola je kavumba Juliana Kenzo Shiba Cindy ekivulu kya naku z'omwezi nga 2 nga temukiranga kiriwa amasoko maleo sinalaba ku kipande bangambe nti omwana wa Juliana yagambye omwana si wa gundi kamaleyo si ya gundi si ya muzaala omwana si wa muzi Imze tebikwana nze ndi kubyazisho
abayimbi bekavuba obuzibu mwine emboozi nnyingi. Juliana yagambye omwana si wa gundi, si wani, si wa jeno, si wa kagunywa. Kakati omwana oyinza omuwa kagunywa okusinza ku biri wakati. Era omwana osalawo n'omwekuliza. Kiri kiti teri muntu amayagala. Teri muntu ayagala kusiba nteye. Wali muddo mubi. Ekiwulya wali kate kalala kabi. Kakati ekifaananyi kyenyumirizaamu, ekifaananyi ekitambula kyenyumirizaamu okubanga omwana gwamuyina. Naye kati lwaki Bisobola okuba ebiboozi. Faruku Sakozi oli bwagamba nti ekifaananyi kibi, teri kifaananyi kya taata wa mwana kibi. Era taata wa mwana tavangayo n'agamba nze taata waki. Ne mama wa mwana tavangayo bagamba nze mama wani. Onta ekyo ngamba. Kati mwe mutandika mugamba nti kandi olira bwe mutandika mugamba nti ekifaananyi nti omuntu ayinza kubeera kwetuusizaako ba mu kifaananyi bwe kityo. Mwennyini mwe mwetu mateke mwe kubendawo. Mama wa mwana yazze n'abagamba amawulire gammwe ge mwagaba gali kiyita mu lujja. Kuba temwaliyo ng'oli ayingira mu nnyumba. So just lwakuba mwagala kivu makisayata okizatu okuba omwenge ukijjako naye nga ekavumba nga 26 Juliana yabakulembedde ne kuddako Eddie Kenzo ne kuddako Shiba ne kuddako Cindy bizinga byewakisa ne kuddako Walukagga Hassan Ndugga Walukagga muleke ng'ennaku z'omwezi 2 David Lutalo Luzinda taliiko Kalo Nantongo Kazibwe Kapo Niyoko Kalo Nantongo mumuwulirize bulungi wali ekigungu wano Kalo Nantongo yatuuka ali ne David Lutalo ayimba ku mwalo ekigungu Nantuyingira programu y'omwaka ogujja programu y'omwaka ogujja ng'ennaku z'omwezi 27 January David Lutalo ali ku Serena Hotel babongote kyawo. Alright, owai. Comedy Store abangambye nti omugaga wa Comedy Store mbu yagivuddemu. Ebadde yaaniye. Tusize erinnya. Pose erinnya liri ki? Kali bagitumye Comedy Club. Erinnya bannyini yo bali tutte. Erinnya Comedy Store. Ebadde ya nnyini yo. Era kyovola ba Misiru ebadde nga sponsor. Wenjoga Misiru mwena mukitegeera. Misiru ebadde nga sponsor. Kyovola tubadde tufunanga ba Diamond, tufunanga ba Basket Mouse. Yes. So kati muna Comedy Store yakyuse erinnya ye Comedy Club. Era okuva nti ebintu bibadde tebikyatambula bulungi nga bwe babimugamba kutambula. Ne stage ana badde bagikozesa bubi. Abadde mukozi. Atayagala kyega ntabadde mukozi. Abadde mukozi. Erinnya bali mujjeko taddamu dikozesa. Ne bamusanga busanzi. Comedy Store bali mujjeko. Kati ye Comedy Club. Anti kati content wa Comedy Store ngamba wa muhanji naye erinnya ani abadde akuteeka osobola okubanga content wuwo osobola okubanga oli babituse okukyusa erinnya okweyutuma aba Kampala Boys ennyimba zaali zaabwe munnange n'amaloboozi naye yabawa erinnya n'abagamba ndyagala ne bagattako Kampala Boys anti be babitusi Kampala Boys abadde akolera abantu abamu nga be bannannyini linnya Comedy Store katoli ategedde oba otegedde nannyini obuzibu ebibadde tebikyajja naye musajja wattu bweri naye naba bwe babagoba bagobanga tebagala manya naye ebizibu ebitubadde naye nze ngamba obuzibu bubadde bubakubbo omusajja abadde atuukanga ku mulyango nga balesindise listi y'abantu Comedy Store nejjula naye ng'erimu babwerere bokka ne bagamba nti gundi ajja naye ajja ne bakwano be 5 gundi ajja era mubadde nga muzira bakamera zibakwata nga baseka omulimu bano abalina amanya g'emmotoka nga bakibayinze tebo 4 okitegeera nga bakibayinze tebozi 4 kati ng'omusajja anoonya naye kasente wagenda okajja kati nga abagundi bakomediani batandise omuddukako kyobola batandise ekyabwe kula bonita kati ekintu nga kiri bwe kiti nga bakomediani bamanyi nnyini ekintu bakimanyi alina ssente naate ffe bakomediani muntu wa busente butono nga bamuyambako ku muyimbi ye ne bamuwa akasente akawera
Kwa omuyimbi yenga otamuwa sente songa zitegenda ogenda jigama omuyimbi wanga ajja yo ina rate yayo bo yagalo bato yagala kati gundi najja comedian najja n'omuwe emitwalo 10 23 nini ngaalaba abantu bajjudde ate amanyi nyini kintu agenda okutegeera omuyimbi wamuwadde obukadde 5 obukadde 3 n'asuuka ne yeebuuza kikiwaagwana okitegeera abaana ne batandika okulinnya mu kyawakati kyova olaba ekino ekintu ky'okuba nti abayimbi babajje mu komedi waffe abaana bakiwagidde nnyo ate bw'oba mwabaddeko ku lunaku lw'okunakula bonita nga batongoza gundi abo gye batumye comedy wing nga tekuli muyimbi buli comedian yazze n'azannya ku bwereere baagala kuleeta kintu kyabwe badduka owooli abawa obuswazi ate naawe abayimbi abangi kumbe naye bambi ekintu kimutuulamu baamugamba kye twagala kyovula ku comedy stonga ku platform oli okujja nga waliwo side emu ng'ejja neekula byeyagala ku stage gamba nti kino nkuwe sente zino gamba nti kino nkuwe sente zino era bebamu kwe bawanga sente nti gamba kino nkuwe ekizike kino nkuwe emitwalo 10 video badde nga butambula okitegeera ne bazigaana okitegeera so omusajja abadde amenyeka ng'omuntu era webaali bagenda bakimugjamu URA emisolo n'egyongeza ekyo bebekulu yakyogera yennyini mu kamera n'agamba ekyagobezza wali comedy store nti omusolo gibadde bamulinyisiza emisolo mingi kwe kugikyusa n'agitwala mu kafo k'abantu 3 kati mu kugikyusa abo baasobola ye ak'abantu 3 n'agikyusa erinnya comedy club wanaasobola osasula tujjamu kuba embooko era abeera mu za 40 bet kati eza comedy store yazivuddemu ali mu za 40 bet numeddwa nnyo twali tugenda mu comedy store nga tusasana mutima gumu tumanyi tuwagira ba comedian bamuhanji baffe munnange kumbe twabasakirira dda twabasakirira dda mazima ddala kubanga kati nze bulijjo mmanyi mpagira balayini bange comedy store munnange weri kumbe tusakirira bali balayini bano bade bogererayo ebintu bya Bobi Wine anti kalaboti bali bogera ba Bobi Wine byokka lwakuba mpozi bo bali just bali biased ku kantu akamu konna akakoonaawo okitegeera kye nkugamba naye nga kinnumya kuba twabasakirira dda era sente zaffe zonna batwala ntwale batega waggulu ne wansi ekyamuwanji okiraba otya ekyamuyanji bakimuggyeko esere zafunyeemu azifunyeemu n'abalala bakole ki n'abalala bakwatemu ebyo bwe bibeera babijjemu naye abalala bakwatemu bayinza obe nga banayagaanyi oba nga bagamba wange ekyoliddeko kikola ki kimala naye nambemu bw'atalekeraawo okupakuka agenda kufuna ebizibu apakuka nnyo apakuka nnyo mu kuwagira ebintu naye agenda kufuna kubanga wano abadde nga Netherland bwe batuuka wano nga ensawo neŋŋamba nesirika abadde lwabafarida bafarida ye bafarida bannanga tuzeeko wa vision restaurant tudde omulabako naye nga nambemu oyo alina okwegendereza bw'ataave mu kupakuka agenda kutomera ebintu bingi kati sente ze ebuuyo akute ku matama naye nasooka pakukira wali enskin Faruku nze kyenja okwebaza comedy store aba yavuddewo kirungi nti abantu omanyi mulimu baagala baguyingire mbalabe sente bwe ziyingira okitegeera kati bagenza okumaliriza omutwe gyabwe eminafu kati bagenza okumaliriza bo bennyini beeteramu abantu 250 okitegeera bagenza okubalanga n'okumunejjukira abaana balina okubbako enjawulo bagenza okutuula ku mmeeza nti baziraba kati bategedde nti comedy takola ki tafuna akiza mu phase eri kati yooli yakutte kabondoke n'akateeka eri okitegeera aye n'ekirala kyenjagala gundi agambe nti bacomedian tebasobola kubeerawo nga tebalina bayimbi ekyo tebakulimba bakikoze mu kukyamuka era mu bbanga anti toba nti bayagadde mukuba era abo bennyini bagenda kumala bawukane MC okitegeera kati kyenkugamba kiri ekintu kimu nti bano bennyini bagatuuka ekiseera beekube
okitegeera ate bekyawe bubi nnyo nga kye bali basuula si kyekola ki batuuke bagambe kale singa tuzeewa muhanji kati nze kyembadde ngamba ono ati abantu balina kukolagana wamu Faruku. Tugende wa Zubenda Byantalo. Owaayi ebya TV nalabye entalo ezigenda mu maaso aba BBS nga batunuza musanyuka wagula byo omuzanyo obuzibu bwavuddewa mu gundi ano waliwo abantu bamirundi ng'ebiri abyetaba mu lutalo bannannyiniwo bennyini bampulidde kamenya ne bannakulinda dda okiwulira kakati Zubenda yalabiddwako ng'afaafaagana ne Zahara Toto bitandika bitya abantu kye balabye ekyasoose kyabadde kya Zahara naye ate ekyasooka kyali kya Zubenda kati Zubenda anti wuliriza Zubenda yali yalumba dda Zahara Toto kakati Zahara Toto ndowooza n'abula chance waddiramu Zubenda ne tulaba ne ku batene ebaddewo ey'abakyala eyasooka mu ggwanga nga Zubenda avuma saidi yaliko Zahara Toto ng'agikunkumula bw'ati okumala bw'ekinnamba ekyo tukkiriza era gwali muzannyo naye ate ye we yamuvumira tewaali awo nti abaana abazaala tamanyi ki bataata bwe simanyi kakati olwaleero bwe kyatuuse Zahara Toto n'afuna omukisa gwe yafunye oli presenter munne babadde ku pano ku gundi ya TV nga oli ayogera ku kyabaddewo nga bagamba kuba Zubenda we babadde n'omusajja ono wakanyamya yabadde akulembedde mu maaso Zubenda n'agamba nti Zahara n'agamba nti ogamba oli yeesiba ebiziina ku mutwe ono n'agezaako kukibika n'agamba ngamba ono wakanyama akulembedde n'agamba va ku wakanyama waliwo oli amuli emabega yeesiba ebiziina ku mutwe era nannyonnyola n'agamba nti omukyalo oyo yantama dda omuwala oyo yantama dda yanjogerako ebintu byataminaako omutwe n'amagulu ate n'abinnemerezaako naye nga byabadde biziina kakati Zubenda ekyo kyagudde mu matu omanyi kye yakoze n'atandika okuzannya kaadi za sympathy we yaddidde ebiziina bye bamugambye mu kifo ekyokwerumbira nga ye n'akuba ng'aguza sayidi ya busiraamu n'agokasuka ekibuli ne Kampala mukadde ab'obukaaya babagambyeko ab'obukaaya bannayeka bayogedde nze nti nkubuulira mazima kino kye nkugamba njagala owulirize Faruku bw'otankuula ng'olutalo nti yeesibye ekizibu oba ayambadde ekkanzu gwe n'ogamba nti ayambadde ekintu omaliriza buli ekyesibwa ku mutwe kyawakakaaya kakati ye Zahara Toto oba ye ekyo kyayita ekiziina nga kakaya amanyi kirala kakati ngenda kubuulira nze Zubenda mwekakasa Byantalo okiwulira bulungi bw'engeri gye yalumbamu Zahara abeere one woman army amulumbe nga bwe yakola ki nga bwe yamulumba saagala kube kaadi za kunoonya busaasizi ng'azizza awalala ng'aziteeka mu bantu okiwulira kakati kye yasoose kulembeza kubajjukira olutalo kuba kuwangula kakati ffe twagala tulaga abantu baleme kwetaba mu ntalo ze batamanyi okiwulira kakati paasi ezo ze bakuba kyova olaba olumu oli aleeta ekintu kye n'akikasuka mu nuupu ono bw'akyeta n'akikasuka mu fangoni okitegeera ontegera kyenkugamba anti ke kakodyo kati akaliwo kati oli yakubye paasi bwe nsanga omuntu nga alaba nnono muliwo embizi nga yabadde sapuli n'ogiwanika n'ogamba avumye sapuli okiwulira bwe nsanga nagamba laba nnono ayambadde akabira kakati avumye sapuli nze soogedde ku sapuli era sinayogera ku ki kubanga senga yagambe nti laba nnono ayambadde ekikaaya kyalibadde kiki kyanjawulo nagambe otegedde tutagala nti ekigambo kyeyogera kya busiraamu wuliriza senga ngamba nti laba nayambadde ekige awo oba oli ku busiraamu senga ngamba nti laba nayambadde ekikaaya mba ndi ku busiraamu mba nkivudde naye nga nti laba ono webiziina ku mutwe siina wenkonedde ku busiraamu kakati Zubenda aleme kunoonya kati yajeyo kaadi eri wuliriza
guno mpira gubadde indirect naye nga guli direct. Kakati akakaya kesibwa katya. Abantu we batwe batandika mwabesiba ebiziina bwekito bwe kitandikiriza. Nga Zubeda we yakesibye. Akakaya kesibwa bwe kati. Zubeda oba kebikirirwa ne kagira bwe kati. Akulabikiranga atali musiramu. Kati awo wendi. Kakati Zahara Toto. Yalumbye Zubeda nga yanonya dda wakola ki? Wamudiriza. Kakati abantu bano benkumenyedde abamirundi 3 abali mu lutalo luno. Bampulidde kamenya abamu baluyingiddemu. Kakati wabo banakulinda dda babaddewo. Ono Tasha yani ye Tashani ona wa BBS. Tasha Habe. Ya omanye nnumba gye yalumbye ki? Manya nnumba gye yalumbye Zahara Toto. Naye nga yamuluinda dda. Akantu we kali mukwatirako kakati dana n'abatanzi yakola kitasha. Anti kakati abakazi twabadde tuga nti mpalanirako wali. Mozi ya Lwasa yonna gye yalumbanga n'abatanzi. Zahara Toto yali omuseesa. Yagenda ne Masaka akwate Lwasa. Ye yapushinga. Ngere Emboozi eyo Emboozi teyaggwanga kusanyuka. Nga bagireeta buli kaseera. Okiwulira. Kakati n'abatanzi yalinze. Ono walibeera n'ekizibu walabye n'abatanzi omulyo gwe yazizza. Neewuunya baba ne abakulira TV eyo. Okuddira n'owo omuntu platform okusobola okuvumirako muki. Kakati bateekamu n'akagamba nti mukazi munne. Bweba ekintu kyonna ekifuna anyigiriza asooka kulwa na kadi za thimpasa kati ziri 2 busiraamu mukazi munne. Okiwulira? Busiraamu mukazi munne. Nze mbadde njagala olutalo luno abantu balujje ku kakaaya kuba Zahara tannakwogerako. Kakati balumbe anti ngera kubuulira Zubeda nno naye muvumi si wakusaagasaaga tomuyita wakutagaliramu. Okiwulira? Kakati nakale akalembereza akakyaliwo lwashe eri kuggwa. BBS erumba sanyuka. Bantu ku muntu CTV direct. Naye abakozi n'abakozi beerumba. Abakozi bayina mwaka kuko. Kakati otano waliwo akaana kakola wajaluna akawala kaganda kazubeda mbu omuwala kemanyi nti omuwala oyo muwala w'omugenzi Hussein Kyanju. Omwana oyo yavaako ndoza kali lusambula bitandikira byatandikira muzeeyi yamukolako ne interview totegangako. Kakati omwana oyo agenda okukola okusaba omulimu ku TV. Ng'omanyi abaana aba TV webasumbuwa aba atudde ku reception alaba Zahara Toto ayitawo ndowooza yayagala okumwebuuzaako oli n'amuddamu naye ngeza gyamuddamu amutero attitude etali nnungi. Kati omwana waakomawo ndowooza n'ayogera ne Zubeda alayika yamubuulira oba biralo yamugaba ebigambo bingi oteyo gye lwatandikira ndowooza Zubeda n'abaako byayogera ng'omuntu bamugambye ebigambo. Kati ndowooza Toto n'abiwulira. Kati abaddewo ebbanga lyonna nga nyandoza wakola ki? Wamudiriza. Kati walese Omunigeria kwanza ali ku TV awo nga ndaba bagamba alese Omunigeria oli kyava agamba nti ogamba ono alina ebisaaniiko ku mutwe. Yabadde abayisa abasanyuka. Simanyi kuba anti nze byendi mu kwogera byonna by'owulya njogera wano ndi mu kwogera ebigambo ebyatandika ndi mu kwogera ebigambo bya TV ngenda kwogera ebigambo bya Zubeda n'ebya Zahara Toto ngenda kwogera njogera bintu byabwe. Awo otalo lwakoze eki lwatandikidde nga Zahara Toto amuzzeemu n'abaganda alina ebiziina ku mutwe. Naye nze kyesikira nze Sakozi nze essaawa ya leero wemba nyambadde sappule bwe nvuma Matiya abeera omasebe bamuvumye. Okitegedde bulungi saagala guweekwase nze mba muvumye. Wabula Zubeda agenze okulaba ng'alemereddwa kyova bayingiza obusiraamu ate Sakozi ekibi ekiriwo ti entalo zino bwe zibaawo tufuna abantu ab'enjawulo. Natunuulidde omukazi mukulu ali myaka nga 6 ng'ali ku TikTok okwo tiimu kakaaya era ab'obukaaya ninga kati ono maama afaaki bagenda okuwemula. Sakozi lumu ali ku TikTok mama Fina nga ali ku TikTok live. Omwana yasindikira mama Fina message nze nenzirukako.
olwagisoba bwe nti nze nenjiddukako nze nenva ku live kakati sakozi oyo omukyala Zubeda saagala oddemu gwe naawe ennaku zino ettooka erikwokya saagala ogambe mbu Zubeda mu kuvuma Shiba bwe baali bakola ssente toddamu na kukyogerako era oddamu n'okyogera baali bakola ssente nja kukuba eŋŋuumi Allah anti Zubeda yavuma Shiba ng'oyinza ogaalina kye yamwagalira emirundi egi yasooka namuva mu paati yasooka nga bakola conference awo bakyala bane tebajja nga watamanyi kuyimba nga wayambala obubi nga wakunama malaya yayogera ebigabo bingi ku Shiba sho olwaggwa n'amuddamu buto sirabanga muntu atamanyi kuyimba nga mukazi oyo awo bakyala bane tebaaliwo era UCC gye yagenza okuwaaba teyaliiyo Zubeda oyo yavuma Lema nga wayambala akabina okumutta obusi era n'emboozi y'akabina ndowooza yatandikira era kyemmanyi Lema obubina yabugulanga wa Zubeda ono kakati Zubeda y'omu kuba kyasinze okuvuma abantu nga bavuma direct anti nze Zubeda sakozi nze mbadde nga mugobera nnyo era nali mwagala nnyo kuba yali alesinze yasinga okumunjagaza yali tali kuleeta emizannyo ngola emizannyo gy'akatuma magi yazannyanga neŋŋamba neŋŋamba omukyalo ono ngenda ebintu ebirungi naye kasaane namulaba nga atandise okuvuma abantu lindako omanyi omuntu waba ayogera ku muntu yakuwadde ssente obipalapalanya mangu yamuvuma ki yampadde ddi ssente ani gwe yavuma lwakuba nti ekiriwo Zubeda asaana okufiirwa ekyokubiri Zubeda ono agenda kunawuza ate ebintu ebira bitakwatagana tayingizawo ddiini olutalo lwa Gunde luva ku Nimrod yes kyenjogera nkitegeera Nimrod yasetinga omwana okujja okuvuma Zahara Toto omwana ali oyo omwana akola ewa Aruna mwenda gwe mwogerako olutalo luva ku Nimrod olutalo baba ku bato Zahara Toto ne beetwala bubi nnyo ne Nimrod yali mukwano gw'oyo omwana enkeera n'amubano Mimidi yali akamala okumukolako bweti interview n'amugamba kubira omuntu ono ovulabe engeri gy'okolamu naye teweerabira okwogera biri nti Zahara yakwata CV yo n'agisuula mu kasero DJ Nimrod so kati omwana bwajja nti olwokuba yali atambula nnyo agenda nnyo mu bintu byantalo yateekawo ekiboozi nti nno byantalo maama we kati n'agamba nze nagenda bamubuuza wasoma biki nti nasoma certificate muki mu journalism nagezaako okunoonya emirimu ne gigaana nagenda ku mpewo yamenya Galaxy yagendayo ne batamuwa n'amenya NBS wabula we yagenda ku NBS yasanga Zahara Toto ng'atudde omwana yasangawo tuli mu interview omwana gye yakola yeye yennyini gye njogerako n'agamba Zahara Toto nzize kusaba mulimu n'amugamba kandabe mpe ebipapula byo mbu Zahara Toto n'abikwata n'abivunga n'amugaago tetukwetagano n'abisula mu kasero naye omwana mu interview mu kwogera nti ndi mu ani wa Zubeda bamanya nti Zubeda yasetinze omwana ono wabula ng'ate yali era ne interview teriyo ku YouTube Zubeda yabagamba saagala lutalo na mukazi oyo mujjeyo interview mwana sinamuga omwana alimbye bano nti Zubeda yabawadde ennamba ye abakubire bamukoleko interview omwana we bamukaze nnyo agamba ennamba yagijje ku Nimrod Nimrod yasetinga olutalo kati ng'obulijjo no nani negundi kati bulijjo neda oli yasetinga omwana ku jukira gundi Zahara yavuma nnyo Nimrod ku stage kati ono mu kusetinga ono mwana aleeta ebyo mbuno Zahara wa mpisa mbi olaba yakola bwati omwana kati ono bo balowooza Zubeda yamusetinze engeri gye waliwo ebyashiba nti nno yali ali ku saidi ya Sindi nga atakinga nyani Shiba okitegeera so olutalo luvaawo era interview bagijjayo wabula Zahara kyamusigala ku mutima n'agamba obadde ovuma oli nga ekitegeeza obadde ngo wasetinze muwala wo ajja akole ki ayogere ebyo kye batannyonnyola ani Zahara Toto ye yagenda n'ekyo
okitegeera so ebe nawe bibaawo oli n'asirika n'abeerawo ng'asise ng'alinda olunaku olwo ono lwaligwa mu gaapu ze yaziguddemu ku olwo n'amuyisaamu eggaali omuntu ffenna twambala enkofiira mwena abali wano muzitunuzza eno nze ngitunuzza mabega tekigijjaako nti ffenna twambadde enkofiira okitegedde nzirayo ku kyo n'ekyakakaaya tebabusiba bwe batyo buli omu alina engeri gy'asibamu ekintu kye okitegeera then ekyokubiri the code of simulinaako buzibu era simukaayanya ekyokubitegeera sikiganye nze kugambye buli omu engeri gy'abayambaddemu ekintu kye nange tekijjaako nti ffenna twambadde enkofiira nze kyengenda okwogerako kati ziri points bbiri zengenda okwogerako eya Zubeda mistake gye yakoze ne Zahara Toto mistake gye yakoze mu journalism oba n'amateeka agatwala communication companies zonna okuva mu UCC the code of conduct gundi gye yakoleddemu statements ze ng'ali ku TV yabadde ensobi and it was so way astray from the journalism code of conduct bali babitegedde okitegeera kyabadde kibi nnyo era nze singa nze nabadde nze nadde nkuba bampa in the first place naye nawe producer alinga yabadde amugambye nti bimaleeyo n'alyoka akuba bampa oluvannyuma kuba nze kyasookedde ddala okwogera nti ebizinaawo nadde nkubirawo bampa ne sitamulinda kugenda mu birala kozi twabadde n'omugenyi omunigeria gwe basobola okunyonyera nti ayogedde bino omuntu eyazze ng'azze kukola ki kutunda film industry ya Uganda 2 Zubeda nawe obadde nabo atakinga lwaki wagenze mu UCC ono omwana already alina emisango mu UCC bano ba Zahara already UCC yali yabateekako bani biki omwana already alina akalimu kakalala kabadde bamukola ki bamuyitira ku Star Times ngeri contract ye bweggwa adda ku Star Times fully Zahara kati singa bamuteekako bani twalina omusajja bamuyita Dikaniyo munamu amumanyira yakola ku Galaxy omumumanyi asobola okubuulya kye bayita bani ya UCC nga toda mukola ku media house ndala yonna asobola ogikunyumiza n'ogiteegera kikyetegeeza nga oyina okugigula bwana oyagezaako gigula yali balamu era bwe bakyankalana neddayo takkirizibwa kukola ku media house yonna kitegeeza wobadde ojja buli kimu kikoze eki so ebbaluwa ono gye yawandiikidde UCC nze ngamba bandisigadde ku social media ne beetwala kuba ffe awolutwawe we twadde tulwagala BBS bo bulijjo abakozi baayo bamulinda dda olw'okuba yavuma munnaabwe okitegeera kuba nzijukira lumu ne Zahara Toto yagamba obalaba nga bakola ku TV eyo bwe tulabeeyo ate nga bukoppa ffe bona balabira ku ffe that statement Zahara Toto yagikolako emabega kati kitegeeza ye ate we yagikola yali akubye bonna abakozi abakolako kati bulijjo tashalinda amulinda wali wennyini ajjaja era bulijjo agenda mu sawuna nga practicingira ye okitegeera kuba tava mu sawuna bulijjo ali mu sawuna oyagala gendayo abeera ku platinum platinum either oyinza okgenda wano ku lukuli oba eri bonna abeerawo so bulijjo yamulindanga mbaga nga bwe balangira nti embaga ya gundi eneetera nga yagirinda ddi yaddi lunaku lwa ddi yalufunye abantu bali mu makubo ga njawulo nnyo tashine gundi abantu kati kankunyumizeeyo ekintu kimu ani yali akubye ku club play we yabeererawo nga yakabi ye yali wano mabega wa gundi wa Vision Group opposite ne gundi yali T1 nefuuka club play kati ze ligi za Zahara wakubirako n'afirigo kati izo ligi za Zahara nani ne Donizera kuba we beetwaliranga buli omu abbyeko omusajja wange olutalo lwawe lwava obbye omusajja wange ojammuza tojammuza mututte sigenda mutwala kati bano tebali mu ligi za Zahara Toto za era lwasa aterisiti olabe balaba batebikwatagana lwasa asobola okutalisi naye nze nkubulidde olutalo olutuufu olutalo lwabali gye lwali kutiwa ku gundi eyo kweyo club play mwalimu bali badonizera bano batasha bibaze yesterday naye bo bali mu kulwanirako munnabwe oli
gundi ani nabatanzi nga teyemalirira naye nze ngenda gamba gundi kyewakoze ogenda mu UCC tewandigenze otugamba nti no gwe olijje weemala omanyi mwetwale mugumalire wano nebyaddiini labyabijjemu beetwale wano bonna bagwa akataka nze awo wendwagala nnyumirwe ntuule nfune n'ekiberenge ntuule mu theatre nnyumirwe olutalo ebintu bino wempuliddemu lwaki nempuliramu nempuliramu Zahara Toto kati mpuliramu ebintu byonna birimu bakazi ate wakati waliwo lwaki awo tewandibaawo ekintu kati ebintu bya bannayuganda ebitambula mu nsi Uganda buli omu abitegeera bubwe kyenjagala otegeere Farouk ate waliwo omuntu nga ajja kutegeera olwaleero omulala ategeere enkya omulala ategeere ku lw'omukaaga abantu bategeera ku peji emu kakuwulire abaganda baali bagezi bagamba nti awali omulema okimanyi bwe kigamba awali omulema tofunyirwawo ngalo abaganda bakyogera baali bagezi nti kitegeeza bw'ofunye engalo bwoti wadde toyogedde nti oli mulema oba omuvumi kati bw'ogamba nti ab'ebiziina ku mutwe sooka ne weebuuza oli kikyasiba ku mutwe okitegedde awali omulema tofunirwawo ki ngalo bw'ogamba nti ow'ebiziina ku mutwe ani asiba ku mutwe omuntu aba ategedde kyokola ki wano ennaku zino waabaddewo skando oli yagamba n'agamba nze siri mu byabufuzi abantu balina level kwe bakitegeerera abategeera amangu abana bakitegeera nkya abana bategeera kutwa mukaaga naye nga yagamba bugambi nze siri mu ki mu byabufuzi oba otegeera ffe we twasomera waaliwo kibayitanga past tense ani yakisomako ne bagamba past tense ya it eriki kakati oli bwakeera enkya n'ayogera ekintu past tense gwe n'otokitegeera n'agamba nti ebiziina ku mutwe n'ogamba nti ateyayogedde eddiini tyayo enkofiira nti wadde oyagala agambe nti entalabuusi oli wayaga nti oyo ow'ekikofiira naffe tutera obbalaba wano ne bagamba mu komenti nti owakafa okofiira akabulaaka kwegamba kyetugambye nti waliwo bigambo kyekiri kyemwadde nti twakolanga ne bagamba nti past tense ya it eriki nga babitubuuza ne wabaawo abaganda bagamba nti awali omugenge tofumirwayo ki ngalo nekulaga ne sikanda ebaddewo ennaku zino nga n'abamu ku pano wano bagiteekako nnyo amaanyi nti ayabadde agamba ffe kyogamba nti ebintu ebimu olina okulowooza ekintu kyogenda okukola ki okwogera nti abantu buli omu alina entegeera ye osobola okugamba nogamba nti ate yayogedde kakaaya nga yentegeerayo naye omutuufu n'agamba ani gwe bagamba asiba akakaaya okitegedde ani gwe bagamba omugenge weŋŋamba nti dijja ekikofiira abategeere ku lw'omukaaga oba ku sande basobola obutakitegeera abategeera leero ne bagamba nti bw'agamba dijja ekikofiira ategeeza matiya so akati ebintu ebimu bannayuganda engeri gye bategeera buli omu ku lulwe toyinza butakola ki butabinenya kubanga nze nabirabye nga bawuza timu kakaaya kati ono yakikyusizza n'amukubya omupiira n'agumusunya kubanga era naye yatunulira n'agamba kati ono muyitewo okusinza ku ntegeera ye okitegedde kankunge oli yayogeredde mu past tense naye nga tutegeera nti agamba ki ali ku ono so akati ebintu ebimu batuba tubyogera tulina okumanya n'abantu bawa ekituufu osira buli omu ku ntegeera ye nga bwe twagamba nti wano buli omu alina muki mutwe gwe naye nga abawala bano bonna ekibatta baagala nnyo entalo baagala nnyo okwerumba okutalina gye kubatwala okutalina pulogulaamu kuba bwogenda mu UCC n'oyogerera munno ajja kwejjusa oluvannyuma nagamba oba kyali nayogera kyaki abamugamba nti yali ayogera sapule bagamba ate yayogera sapule yali talumba looma oba kitegede wano mwami Bujingo oyo alina gundi gye yakola nga alina kyalumba naye abantu bategeera kyeyali akola ki
alumba. So nze njagala abakyala bonna abakola mawulire abayina ebitone ebintu ebimu bye bakola naddala ebigendo batabula nga bibeera mu basajja. Gwe n'ogamba omusajja yanjagalira gundi n'ojja n'oyagala owananireko ono oyingizaamu lwasa yagenda kusigala wali ng'ali ku mirembe gye nga gwe omulimu gugufudde naye nga tewaseesinga byogenda kwogera bigenda kutwalawa. So nze ndowooza nti abakyala abo n'abawala abo abali mu mawulire balina okwegendereza n'ebintu oli ku TV waliwo ebintu otayogera ku TV birinde eka naye ku TV nifakiti oli yayogedde nti TV eyo esinga nabadde gundi yakyogedde nti abo badde artist okubako ki okubawo akalango oli n'atamalaayo kubanga oli yamubuuza naga nti ogamba omusajja naga nti aŋŋamba oli asembye emabega. Kyegamba nti wano tufuna ebintu bingi gwe tosoma comment oli n'agamba nti ow'essaati enjeru ne tagamba nti mawa oba n'agamba wakakofira aka black oba wakakofira ku mutwe tayogera linnya naye oba otegeera kyakola ki kyategeeza. So nze ndowooza abantu abamu bwe baba boogera ebintu babyogere nga bamanyi nti abantu babitegeera nga wegambe nti awali omulema tofunyizaawo ngalo. Nze siri munnabyabufuzi abantu ne bategeera kyogamba era ne bawunzika nga bagamba nti olaba kyayogedde. Kati saawa eno singa ovaayo noga nti omwana yayimba oluyimba n'agamba nti olaba oleeta bano abadongo yayogera ani? N'ennamba emu eyo abadde akirumiza nnyo nti era yamutegeera ti sebo president olaba bulijjo wangula bano abaki n'ate bano abadongo otegere. Kyegamba nti ebintu ebimu tuba tulina obyogera naye nga kyegambye nti namba emu ayinza okuba nti yakitegeera olw'ensonga nti yayinza okuba nga ategeera nkya ate omulala n'ategeera leero. Faluku mu bulamu tulina ekintu kimu buli we bakukwatako golowooza kutteko mubi. Faluku tufunye obuzibu bungi nnyo wano oyisa muntu egaye n'agamba avumye abannuupu olwo n'akizzaayo n'akuliisa abannuupu naye ng'olubadde ogamba muntu atya okitegeera. Wano twafuna ekizibu kimu Faluku nti omuntu atankula olutalo ng'ali atya n'amala n'afuna gy'aluwunzikira. Kitegeera kyemugamba nti wano we tuli bampulira wano we tuli Faluku we wali omuntu ng'ogamba ekigambo ng'okimugambye nga ye n'akikyusa n'akizza mu kibiina oba n'akizza mu ddiini. Kitegeera muganda wange nze ngenda kugamba ekintu kimu lwakuba nakibuuza temwakinzemu ne nkubuuza akakaaya kafuuka ddi akakaaya kuba akakaaya nze mbadde manyi oluusi yonakemwebikawe muti ne kagwena bwe kati omuntu waliwo ne gwe nsanga wali ng'asibye ekitambala kye ku mutwe bw'ati nanti wulya kyenkugamba ne wabaawo kosiba nga kajja wano ne Byantalo amanyi osibanga bana baffe n'asiba wati kabaka kae. Faluku muzeyi ndeka kuba gwe mmanyi obuzibu bwe buli era ngenda kuyisa mu kyali we gaali Faluku mpuliriza twejjemu ekintu ky'okugamba nti gundi agambye bannaye alumbye gundi. Byantalo lwaki bw'alumba abantu tebaga nti alumbye abakyala abasiza wansi. Byantalo liki abadde agamba yavuma Zahara Toto n'amulangira omusajja oli omusajja nti simanyi yafuna zike oli gwe yali ayina n'amulangira obwamalaaya ompulira n'amulangira buli kimu. Lwaki abakyala tebava ne bagamba asiza mukyala munne wansi? Faluku ono ali mu sympathy card zazanya saawa zino ayina omuzannyo gwe gwatembeeta gwatwala mu bantu. Oyo omukyala yavuma Shiba. Faluku nze kennyini ndaba interview nenjivaako nagira bidakika bbiri nenjireka. Tategeera kyekisookera ddala ompulira malaaya onfuna tamanyi kuyimba muswaswangule byava mu mukazi oyo. Bwe mba nnimba abalaba internet bagaye nti Duncan olimba. Yamuvuma ate yamuvuma lumu yavuma Shiba okumala omwezi mulamba ne Shone gwa nasigala nga avuma Shiba. Awo Shiba yete yali mwana wa muntu
oba Shiba yete yali mukyala yayita sa mukyala munne wansi Faluku kati Byantalo yafunye sympathy card jazannyo obulungi ne mutambulira mukama mulungi awulira nagiza gye badde talina genda bamala giza gye badde talina genda abagizi ne baga nti ekyo kye batukola timu kakaya naye nga wano ku media tewali muntu ayisaamu banne maaso nga mukyalo oyo ate tali muntu ajemanyi nga mukyalo oyo anti omukyala ayinza okuba alowooza sinakindi ayinza okuba alowooza alina tundutundu ku Uganda eno anti oyo omukyala gwenkugamba naye nga tonyigiriza banno oyo omukyala era yetwalako ne buculi anti mpuli Faluku nga David Kombo yagambye omugaati gwo gusigaze nze ngenda byenkugamba byendaba ku social media nze Faluku nyigira nnyo omuntu alowooza nti wamanya okusinga banne yabadde ku radio mwenje mugamba nti oli yandi mujjeeko yabadde ku radio nayogera ebigambo bino wammanga oli simwegwa ekyo kisooka bamulepinga yakyogedde nga kiva mu mwanga anti obukakafu bonna omuntu yenna yakuzibwa nze bwe nkusanga oyina ensobi gy'okozesa nze nga nze omusajja yakuzibwa nziro nenga naye Faluku kyokoze kibi kati kuwaki ono amuvumira ku mpewo nga ye yagenze n'agamba anywa enjaga bamulepinga ye yakoze kirungi Faluku n'ekyokuva ono agende ku UCC n'ebingi byakoze nkakasa ne media eno UCC egitwala si bwe kiri bingi byayisizzaako ng'atyoboola banne lwaki ffe tulowooza anti buli ekyenkugamba Faluku bw'otegeera nti omukyalo oyo ye Byantalo nga ye bwagamba mbu Byantalo yandirese bino ebintu singa tabaddeyo nasho teyandibituteyo ebintu sensinga si biwanvu nga bwe biri yandibyemalidde nga ye tali muntu ayinza kwesetiya nga mumwononera mulimu ompulira Faluku teri muntu owulira teri muntu akeera ku makya ne muteesa ng'agenda kwononera mulimu ompulira muganda wange endi Faluku bw'oba weetabye mazina ga nkima kkiriza emikira gikuoneko Byantalo bw'aba ayogera nga ye bwaga nti wantalo akkirize entalo zazitambuze n'oyo gwakola ki gwatambula naye ono yennyini aze ku show ku pano ye editor w'emboozi ya Byantalo ng'avuma Shiba tulinde naye akwatese mutamulamu yoyo muzeeyi ono naye katubuwa omukisa leero ateese leero bukyangambaawo sijjanko mu kamera leero gwe gusoose oze kujjawo bulimba tugende mpola mpola abamu bali mu kulimba ono ne munywanyiwe oli Bulawuni Zubenda yagambye statement yo gy'ova okwogera mbu bakulepinga muganda wa Zahara Toto omwaka gwe sijjukire essaawa zino yavayo ye yennyini nnyini ng'amuwaako obujulizi bamuyita Benjamin abeera Kansanga ku baba yennyini muganda we kojjaawe ye yavayo n'alumiriza ekyo ekigambo bulungi nnyo tebamuwaayidde kuba kojjaawe ate kati omukuwaayira ntya nze ngenda kukuwaayira ntya nga muganda wange nze wemba ndi muganda wa Masembe najja n'ayogera ekigambo kyetwakolanga mu buto igwe Faluku okiwakanyizaawa gwe twesanga obukulu tosobola kuba oli kojjaawe ekyamalaaya mbu yavuma Shiba malaaya twali ku press conference Shiba enyambala gye yayambala mwenna mwagiraba n'ebbaga gy'ajja nayo nga kuliko ekigambo fuck you yali atunda ki oli yamubuuza ekibuuzo n'amugamba ojja otya ku press conference nga ne TV ezimu ziri live n'oyambala ennyambala gy'oyambala nga malaaya nga ate
ate interview nagikola njirina interview njirina ku channel nagikola namugamba ennyambala gy'oyambadde eriwa kifaananyi ki abaana baffe ababadde live kyali kikyamu nga ne baaga eriko ekigambo fuck you tokimalayo n'ennyambala gy'ayambadde yali alaze amakulu tugende empola ono agambye mbu ndi mu kumenyamenya bigambo byo kuba leero gwe gusosola okwogera era gwe genda osembayo sijja kujja omukulu ono agambye mbu Zubeda apushinga shoyi Zubeda waba apushinga shoyi interview teyali ngambye jijjayo Zubeda yankubira yennyini essimu nagipositinze kuba nagipositinga tamanyi ey'omuwala naŋŋamba saagala abantu balowooze ndi mukola mawulire kupushinga show yange mbadde nkusanga muganda wange interview gijjeeyo nze kyembadde mbuuza nedda nze kyembuuza mawa lindako Zubeda yayita Sanyuka emupushingireko show bw'aba ayagala pushinga show ye kiba tutandikira teyabayita njija ngenda kako akasooka wange tugende maaso mukubanga tebayita bajja nga abamawulire we bajja abalala press conference weetuuka omuntu tasobola agamba muno oli saamuyise tojja we mujja mwena mutuula kati saagala abantu balowooze mbu Zubeda apushinga kivvulu kye webale nnyo ng'abalala ffenna etubeera era si kibi kuba gwo gwali mulimu gwe tukkiriza tugaane wadde mugamba abantu bano ababiri bonna bavuma professional oli kye yakoze kibi kati nzize ku nnyambala gye twambalamu ndi musajja musiraamu ku nnyambala gye twambalamu ku kigambo sharia n'akakaaya kwa waliwo agambye mbu oli kye yabadde ayambadde si kakaaya yada ayambadde miziina nze nyambala ekitambaala ekitambaala osobola ekyabasajja ekitambaala osobola okukyambala nga tokitaddeeko muge n'osigala ng'okyambadde bwambazi w'ekiti ne kiyiika wano oba osigadde oyambadde ki kitambaala osobola okukyambala ng'otaddeko omuge osigala oyambadde ki osobola okukyambala n'okizinga buzinzi wooti n'okisiba busibi osigala oyambadde ki omuntu wenjija nga kuva we mwatandika okundaba nesiba ekitambaala Shamimu tajjangako n'alaga nviirize era teri amanyi nviirize mu kamera ffenna abantu tumumanyidde mu kakaaya wenjija nga bukyanga nkola kuva January paka January oyambala ekkanzu zino ze twambala abantu abamu mulimu kanzu ze twambala nga ey'abasiraamu oli n'ajambala nga si musiraamu lusigala luli lugoyi naye waliwo ekintu kye twambala nga eddiini emu kati akatambaala Zubeda kuva Mande paka Mande ayambala katambaala ate ye Zubeda ye Shamimu ye Shamimu linya eri akisiraamu wojja n'oyita omuntu oyo oli tetumanyi anti byonna byakola byonna byakola eddiini tebikkiriza musajja azze kutangaza Faluku mpuliriza kyenkugamba kati ngenda kuddamu ebintu bino andi sookolekemu mawa nze njogera Faluku ekyo nkitegedde ekyakakaya kabeera ddi akakaya nenkitegeera era nabuuzizza nga kibuuzo ngenda kwogera ebintu byange bino amangu ono kyasoose okwogera ekifo kiri bwe kiti nti ono yamukubira tapushinga sho yamukubira n'amugamba eyo sho gijja eyo bajja lowooza mpushinga kisho ono alimba nali naye ompulira era yamusalako ebigambo nti yali David Sanchez yamusalako ebigambo ewaani ewoyo omukyala Byantalo namugamba naye waki mukwano gwo akwata ddala gundi bwetyo ddala yaba mukwano gwo weerabidde ekyo kyekimu era ono andi mpuliriza shoti yasooka gijjayo yasooka gikweka mpulira omanyi nzi seerabira andi mpuliriza nzijja naye nga kyamugissaayo ekyo teyakigambako
kyekisooka. Ekyokubiri ono kyagambye nti oli yagamba nti alinga malaaya akulimba. Yagamba ono malaaya. Ekyo ne bwe yagadde ne wonna kiraba ku interview emu ngenda gidownloadinga nkakuweereze. Nsombuuza nkuba nziramu bye bambuuzizza. Nedda mpuliriza. Sokoleke mpuliriza nziramu oli bye yagambye mbonnimba. Nze Faruku sikiriza mu kuvuma. Ompuliriza. Naye bw'oba gwe Faruku ng'oli muvumi. David ko munakuvuma we nkusanga omutute ku police. Gwe kennyini oba n'ekikyamu. Ompuliriza ngamba. Inti goba wevuma n'oli. Nze kyekiki kye nga nti nze mpala n'omuntu agamba nga nvumye gwe Sakozi. N'ogamba navumye Nuupu. Ompuliriza nkugamba. Just nze kye nkugamba kire kintu kimu. Inti ono mukyala Byantalo wadde onaamuwolereza. Naye naye muvumi. Ompulira. Ayina ekira Faruku nze na muganda wange. Tetukwatagana. Owulira. Era bw'ogenda emityano omusanga avuga boda. Asobola okugamba ebigambo ku Duncan nga si birungi. Okitegeera. Teri muntu gwokwatagana naye Faruku. Kino nkigamba nga muganda wo n'oyogera ebintu bwe bityo. Taliyo. Yeye abiwakanya. Ompulira. Kati kyo sonze kyenje kugamba Faruku. Nze ng'omuntu. Ompulira. Jaso okuba nti lero program gye tukoze. Eyo program gye tukoze eyina bannannyini bayo abagifunamu. Nze wabula ngamba ekintu kimu nze Faruku nga ngenda owa solution y'ekintu kimu. Zubeda oli muvumi. Kyo sijja kijjawo. Era nawe bovumye weebali nawo bakoseza ku mutima. Kuba nze nali ndabyeko ku Shiba ngagamba naye omukazi we namukola ki? Anvumye ne bato yagwa akyakola ki? Akyamvuma. Kitegeeza naye yasigaza obulamu bwe ku ki? Talina gye yakuloopa. Yakuwasa bukwasa Katonda. Nawulira. Ne Toto kyekimu. Owulira bwamuyisaamu naye talina gye yakuloopa. Kati nzo n'omugamba nti byonna byakupushinga show lwaki biri baali tebeeroopa lwaki byaloopye kati. So muzeyi tweyanziza katugende ku nsonga endala. Lindako tusazeemu statement yono. Anti nabayo Faruku. Twali ne Dayas. Twali ne Dayas. Essimu nagiteeka na mulawudi. Twali ne Dayas. Nedda. Obuzibu obuliwo. Abantu abavudde ku pano. Bo kati essaawa zino ebintu ebituufu ebizze. Muzeyi kangende. Kati kamala okubulira Sakozi saagala nkola ya bwana kyemalira wano. Okiwulira? Wuliriza. David mujje tese. Saagala nkola ya bwana. Wuliriza. Naye kankole programu eno. Labayo kamala okunyonyola abantu bakitegeere. Mu nyambala waliwo ennyambala y'Obusiraamu. Okikkiriza oba tokikkiriza. Waliwo n'ennyambala y'Ekiwalabu. Ogimanyi oba togimanyi. Okimanyi byawukana. Oba tokimanyi nti byawukana. Osobola okwawulira omuntu ennyambala y'Ekiwalabu n'ey'Ekisiraamu. Wuliriza gwe byadde tobimanyi kati bino bikususse. Okiwulira? Kati bino bikususse. Kati kanyonyola abantu babitegeere. Wuliriza nze sigambe kukayanya. Njagala owuliriza wamma. Omuwalabu ggwanga. Obusiraamu ddiini. Okiwulira? Nze nali TZ. Okiwulira? Kube nali nabo, abamu kube nali nabo. Programu eno bagiraba. Twali ku kyalo bayitayo Nyakateera. Twasanga abasajja nga bambadde entalabuusi. Omanyi buno obuntu obulinga baguyita muge. So muge. Buno obukofiira nga bapapa bambala bwe katyako. Kakati nga bali kubala kati nze ngenda mbatolya salama. Omusajja nangamba nti eno bambala bwe batyo. Nyambala ya Kiwalabu. Totola salama obusi basiraamu. Konzeo bwe malo kitegeere ekyo. Faruku wuliriza sigala bisa wala gwe mpuliriza. Lwaki yagala njogere bye yagala okuwulira. Kati njagala owulirize. Olwaleero tubadde twogera ku Seeka Umaro. Ayambala ebyambalo by'abasheeke. Okiwulira? Naye nga ebikola byakoze si byabaki? Si byabasheehe. Obusiraamu tebabwogerako bwogezi.
obusiraamu bubiba bikolwa ebikolwa ebyo byakola bigendera ku busiraamu okiwulira kye nkugamba obusiraamu si bwakwogerako si kulondamu self service gwe kyoyagala kyosoosowaza obusiraamu buyina empaji zaabwe ezibutambulirako bwebikola Zubenda byakola bya busiraamu okuvuma abantu n'okubageya kya busiraamu okulengeza abantu kya busiraamu lwaki bwe tutuuka ku kwambala olw'okuba oli yamugambyeko gwe yalumba agamba nti ate avumye busiraamu Sewumalu tayinza kubayo n'agamba tulumbye baseeka kubanga tubadde specific nga tumwogerako mpuliriza bulungi Faruku tubadde specific nga tumwogerako era tajja gamba mwayogere ku Sewumalu entala busibula gye nyambadde mulaba gundi gye neebikiridde ndi seekola ye batulumbye ne ku luhani gye nkutte tumulese ye nga muntu saagala mutandika kuzannya wano sympathy cards okiwulira no please mbwabaseka mukati balumbye baseeka kati ab'obukaya mwenna gye muli mukakane mutule bato yabano gibalekere bameka babiri okiwulira tanavumako ku busiraamu Zahara Toto tanabuvumako kati oli yabasudde mu kye mutategeera okiwulira ekizina kyeki kati kankubuze ekizina kyeki kya Luganda ekyo ekizina kibanga kisimu lwe lugoye oluyulise akakaya tekayulika akakaya tekayulika babadde luyulise kye tulina okwebuuza ekizina kyeki lwe lugoye oluyulise akakaya tekayulika kakati ebisere bisinga obungi abantu baddira oluwalabu ne balugatta mu Luganda ne olema okutegeera ebinsonga mu butuufu bwabyo okiwulira so kati gwogamba nti Zahara gundi amatatu gazanya malala era kati program eno gye tukoze ku Sewumalu ajja kugiraba kati ng'avayo ng'abasiraamu ndowooza mwenna mukiwulidde bavumye seeka bannaye nkwata ku luhani bajogeddeko okitegeera kati oli kyakola those are sympathy cards okiwulira kakati yinza amagezi gembawa abantu bano abakola ku medias mulekeraawo olumu okwevoola ennyo omuntu ku muntu mweweko ku kitiibwa ate olw'okuba nti baabakyala tebalinga ffe basajja ffe nno munnaye n'obulyanga baatwogeddeko nze nnyina omusajja atera okutuvuma mu komenti bamuyitanga obi Victoria nkutumiddeko nnyo naye lumu muddanamu ne mugamba ate wantegedde butegeezi nga nteesa ddamu owulirize bulungi mukwano okiwulira naye siyinza muddiza ate kivumo otegera kye nkugamba ku lw'okuba nze nkakasa nti kyenkola kye kiba ekituufu at the right time ekirina okukolebwa mu bakyala bano ngenda kubuulira abakyala bo basiba obusungu osinga ku basajja Faruku gwe oyinza okunyigira omuntu era olumu ngamba nti yankola bubi tetumwogerako tumuleke okiwulira tumulekere eddembe lye oba yayogera ki tumuleke ayitewo okiwulira kakati ate abakyala tebasobola kisirikira nze mbadde ndowooza nti baalivudde mu ntalo ne bakola buli ekibakwatako naye ate wabeeremu ogamba nti ono kamuzeemu kino nze kamulinde kubanga ono kye yakoze kufiiriza Zahara mulimu kale agenda guvaako ye agenda gukola gwoteeka mu UCC oba otegeeza ki bw'oteeka ebbaluwa mu UCC oba otegeeza ki agobwe ontegera kye nkugamba kakati awo olutalo luba luyitukomawa mwebale nnyo mwebalire ddala bwe tutyo bwe tuli naye nga kirabika waliwo omusajja awo waliwo omusajja mwebale nnyo mwebale ddala tulabagane next time